Munnayuganda aweddemu essuubi olw'ebizibu ku bulamu bwo, tumiddwa bannakya ebba okukujjukiza nti obulamu bwo busobola bulungi okuddamu ne bweyagala ng'ekijoli ekisimattuse oluka. Gwe omukyala alumwa mu nseke mu biseera by'ensonga eyali azaddeko naye ng'okyalemereddwa okuzza ku mwana nga bw'ogenda emugga oluzza osanga lwakalira. Appetite yo yakka oba oyagala kwozaako mu nseke, abannakya ebba bakutegeeza nti balina eddagala ly'ekinnansi erisobola okukuyamba. Abaami nammwe babakolako, kabyoba nga amaanyi ga munyoto bakunyooma mu sayizi oba nga appetite yakwenyola, balinayo n'ekyenjawulo eri abo abalina emimwa egyaguba oba egyaddugala, nga n'abalina enviiri za nnakyo bakukolera spray mu ddagala egganda. Bakubire ku nnamba z'olaba awo, nange neewonya okwetengeza nga aweleza omukazi gye yanobera. Weewaawo, weewaawo, mwebale nnyo okubanga mutweyunzeeko nate ku lunaku luno yonna gy'osinziira okubanga olaba nkwaniriza nnyo nnyini ddala eno ye SK Media, nze Solomon Kaweesa. Yes, as usual, mubadde mu mbuuzo omusajja ono gy'ali. Olwaleero tusazeewo tukomewo naye tumuleete. Ebigambo sikyannyonnyola bingi nnyo, bwe mba nga nnyanjula mumumanyi ye Matayo. N'ebyakoze mu birabye abali ku TikTok bu video bwe mbateerayo ku bye twayogera nga bituukiridde ne mu birabako mu bulaba bu video. Ndowooza abakyawakana mwe mwetaaga okumpandiikira ebbaluwa ey'enjawulo sobole okubaako ate bye mbagamba eby'enjawulo. Yes, musubscribing twongereko kubanga ebintu binyuma nga tukwasa omulimu guno bulungi. Matayo, obuuza ku bantu oli mutya? Amanya nga bulijjo nze Matayo Twinomujuni, tukomyewo nate omulundi omulala. Olumu abantu baba babuuza nti oba nga tondeeta buli lunaku. Tuba mukunoonyereza kugamba mbeera mu research, ate research zotagenda laba lunaku lumu oba wiiki semu, ziba zeetaagamu nga omwezi oba wiiki singa bbiri oba ssatu. Kubanga tetusobola kujja ne twogera ku kintu kimu kyokka. Kituufu. Tuba tulina okufunayo ebintu eby'enjawulo nga bimakinga. Kwegamba nga ne bw'okiraba ng'olina osooka n'omanya kyatandika ddi option yaakyo, ebintu ng'ebyo. So ebyo bye tubaddemu era ku bye tugenda okwogerako. Bantu bali eyo bagamba tayinnaku zino ng'anyirira kiki? Ebiseera bye bikola ekyo naye si ebiseera. Oba okola nga kyokoro kyeyagaliramu nga tolina stressi yonna, nze siringa musirikale. Ennaku zino abantu bagambe nti kati twafunye ne we tusangibwa. Twakoze ofiisi eza L4T. L4T Kigwayo Life for Tomorrow. Matayo Foundation. Ekyatuletedde okukola ofiisi ku bintu ebijja mu maaso. Saayagadde nti omanyi buli we tujja wano bwe mba nvuddewo, omuntu okundaba kiyinza omukaluubiriza. Kituufu ekyo. Ate nze okusinziira nga bwe manyi abantu saakikoze nti waliwo abantu abalala baba oluusi nga balinganze abali mu bwetaavu. Twakikoze ku lw'ebintu ebipya ebijja. Mulimu abaana be nayogerako nti abantu tugenda kyuka. Kati mulimu abaana abatandise okuzaalibwa nga balina amaaso ga bulu, enviiri, biki, ebintu ng'ebyo nabalabyeko. Kati twayagadde okukola ekitongole kino nti singa ozaala omwana nga tomutegeera bulungi, ogwo gwe mugaso gwaffe. Tujja kuba tumukunyonyolera bulungi obeere ng'omanyi tikyokuza kyekimu. Omwana ali bwati ne bwati, omanyi abaana abo buli webagenda ebweru abazungu be babafunamu nnyo. Baliko eddagala kugamba babakozesa mu kulambula biki, naye nga kye bakola naffe tusobola okyekolera. Babakolako research. Naye nga abo abaana bwatuuka eri awuguka kibanga omuntu okubanga
akora noja no muteresa sente abatachi akora aganinezo kulyako nezo kulyako kati abatachi alina mind zirowoza kukora ndala so kati feche twa guarantee bobera ne sente ozejeko ofunecho investinga ofuno mutimo gunonya sente ndala kugamba mbufunze twakoze nasa filika twakoze nasa ya Afrika genda kubenyonyora kubana kubi future bijja te nyonyora ku muntu omu era mulima wade bagamba nti tukole foundation era bilira abana bikine ne bagamba nedda chao tetujja kugendawo kubanga tetujja kubera kubana nga accident zijja nkuba omanyi juzi nalyawo ne na twayogera ko kubya eclipse kitofu eclipse nebaga anti bwenebe mazo kuyita ene bintu bingi byegenda okusumurura wabura ebitagenda arabikibwa na maso kati ngabi kusaweyo naye ngabigenda arabikibwa na maso nga waise banga tonotono kati sawa ya lero kasoke eclipse yita eclipse zoko babuli yaita di yaita nga biri mumwenda lwali lwa Saturday ogwe 10 omwezi ogwe 10 sawa zino kasokede eclipse yita ene bintu byasumurura nenga bigenda kutandika kulabika mu butongole mu January nadara ebimu ebitandise okulabika ko eclipse yasumurura biki mukusokera dara esene netezaga na kujia irate tulabya ku nsene netetunaba abaina ye yakakopokopo akakuguza emitwale 3 so kati nazo zigenda tuke kisera mu nchuka chuka zija tuke kisera ngati zichajira ko dara e matayo olimba zibere nga mugamba twagya nge nsene ni hey ebintu bigenda kuchuka kati waliwo obanga mbe bikule kule ekimu bagenda kisanga kurukaru ku mwaro kumaze South Africa mu India mu kitundu kye bayita Kashmiru ne mu California yeyo waliwo ebintu ebigenda otandi okuva mu mazzi ne mu bibira nga tebitegerekeka kugamba kamera zijja bikwata nga biringa bitonde bipya bye tutamanyi nga biringa bitonde bipya kati ensobi egenda obeerawo nti simanyi babitutte bagenze bikebera biki ate tekigenda koma kwekyo wabula bigenda bwe wanaarabika kimu mumanye nti mu bbanga eriddako bijja kujanga bitaano oba mukaaga nga byagalaki kati bwe bibadde mulimu omanye n'ensi abazungu banengeri gye batulima nti ya raundi biki si bwe kiri wakiwakanya nnyo wano nendaba n'abalina theories ezifaanana ezizo ensi si bwe teri raundi ensi eri flat ate ensi erimu ebintu bingi nnyo bye mutamanyi nga ebimu bigenda kujanga obujulizi omanyi bijja kubanga bw'oyinza okuba omuntu okuba omukazi wo abaganyi bwe bajja obanga poliisi ngeze n'otandika okunyonyola n'avaayo ng'akaaba ng'aliko damage kati n'abazungu bwe kigenda okubeera naddala bye batugamba nti eseri furati ezo setelaiti nejuze emabega no eno Samsung yabadde wani kwa satellite nge ujewanisa bino bikureni nga bino ebizimba nga bachi uteka waguru ne bateka ko baruni ne yambuka bwetu keri baruni etulika kwanga waguru eyo waliyo tewali gravity aha kati yetu okay. Keyo nebera position eno ne bajifugira wa computer na ye bino bagamba sema ye seri wagu eri basoma yo busomi Chovora bani ne babanga bagenda bakuba rumo koze sebizungirize nabyo biri nawe bikoma kubanga obunyogovu buli waguru tubugeragaranya na buli wano sawa ya lero ne baga ebizungirize awu biitawo nibigende yo so kati ebyo byebimu kubyetwogera rusi bwe mbankira be nochogera abantu ne bakuwakanya naye ebimu mugenda tandika bibira birako bwereri bigenda tandika kujja kakati eclipse mukuyita ko yaita ngoje kebe bikule kule kati yeshiddako abantu abamu mugenda tandika ngo kubera ngo abogenda okunaba kino tekigenda kubera nti kiri mu Uganda oba Kenya oba wonna mugenda kubanga mugenda kunaba
nga botunura omaye botunura munda birwa mo bawera bane wetereza biki kati abantu abamu ebifananye byabwe munda birwa mujja kubanga tebichalimu matai nga wechiba kugamanga botunura munda birwa ngasera ba ngatewera ba ngane we current six ngatewera ba era bo kinaita wikisemu ojja kubanga ofirawo hey ndoza omayibaga makatonda okufata kuraga kati waliwo obubonero obumu okugenda okujanga ngaomanya nti bwe kajja ngenda kufa ogenda kufa oba oliawo nange kijja kunyambako nti manya abantu oli ajja n'agamba njagala onyonyole sente ngenda zifuna ddi nga nkoze nnyo ndigenda kufa ddi kati ebimu oba oliawo katonda agenda kunyambako ojja kuba obyerabirako ojja kuba ngozuka kumacha nogena mundabiru wamu ngatewera ba matayo urusi nota ambura nobango otambura ngatola bakisikirize echo ngatola bakisikirize echo kisikirize chili scientifically explained kasi to musana gukuba wane nonga wali bijja reflection yetuka bijja biulikanga bitategerekana ebijja kati ebe bintu byebimu ku epilepsy byatadewo era saa wazino wetuna atu kiranga vile mutano mdesembra mu bitundu bya Amerika ebimu nobu nyogovu bugenda kubabu wa njauro butia kugamba buja tu omzira kugenda tonya abantu abamu ngabu afuru mwebweru nga soboro kunyogoga ngata soboro kubera bweru kumara sawe mu ya kwati rao ice no yatika yatika no guwao. Abantu wabakubilize mbele mnyumba ate mfamu. Mbele wakena mbele mnyumba. So, bebe muku vena limba gama nti Rusi ebi intu ebi mubuli webi mbako ebi larabiba vijia kuja. Kati nze che chisikirize change. Tocha achiraba. Nze wadu uru chichuka. Kugenda kufa matayo. Nze chibade kufa buto. Nga chisikirize chimanyo okubula. Tichibura wabura chichuka buchuzi nechibange chile chikora kwara za njawu oba wafada nga simanyi njizo kuba no muzimu wane nova no muzimu mzimu tejogera mzimu mbu jogera njiro saba ntu kati tetuli mviroto we woli kati au kanjira nguma so kati ebimu ku bintu ebigendo tandika guno omwaka gwetugendamu mulimu ebintu ebijja ebyenjawulo in fact n'ekirala nga omuzira gumaze okukakana kubanga omuzira gujja kukakana mwezi ngogwokuna mu bitundu ebimu naye bwe gunaakakana kati ate mu saidi ezimu waliyo omusana ebbugumu liddemu nate kati mu Bungereza Bungereza yonaka tsawo tunorabe kuba yatonye olirawo ruwewewo kati Bungereza baje tuke kisera nga ne factorism ne America ne factorism zigenda tukanganga zichankarana zinezanga Facebook eze zikoze sabi waya binje bya network bya masanyarazi olwe bugumu ebimu bijja tukabikwata omuliro nge bugumu kugamba sawa zinengereje wali obunyogovu wanzo kujempe one kuita munge nyoguga no ulya wono buramu go linga yakomiyewo nge alinge yakavukuna kati nebugu muwerigendo kujanga ngempe weyocha ngo ulirira darufa abantu abamubaje atandika kufa bugu nge bugu mulinjo chao yo batu gama ngo sobola nutambula mukasana bwe no yakwa muliro nkugambe ekijja enyonyezi mu sijja kutuka mbwenguru rwebugu kugamba lijja kuba lisindika aba chatuita heat wave ndowoza byebyo ngagulinga muyaga gwa bugumu owe bale nyo checho kati enyonyezi mune engine baje tuke kisera technology agenda chuka rwa bugumu wa musana era bagenda kutandika nokole nyonyi enyonyi zijja kubera waguru nga ebiwujjo bikwata omuliro rwa musana deni wetuna atu kechisera nga wama zo chitegele saa wazeno wali wu abarasha bibali mukora wali wu operationi jibali kubajita Potkov Potkov kora chi
Eyo operation aba America naba China abarasha naba China be bagirim bali mukora amato bagasako grass nga grass eri ato beribanga lisobola okujenerita mu Uganda nga temmanyi nga lisobola yita mu America nga tebalirabye nga tenne system nemwe lirabye natayo aba America bali mukikora ebe byogero bisomawa sibisoma teri kyensoma bijja Oya kore lyatu nga lya girasi bweliti nga liso yiya wali bali kora lyatu neri genda bera ko girasi nga lisobora kale okubura nga liri mu mazi naye nga tosobora dira nga na bali ko sibalengera anti uli mataya atudde kulyato kati technology ajja bijja kubanga mizimu nga baga mizimu jibora kati ndoza mata age mizimu gegajja kati operation eyo bali mukukora nenyonyi nga enyonyi za abasabaze singa nadara katubalire nga wanoku kuchitwe kibiramu ba pilot cockpit singa ebe funya obuzibu nga pilot oba wa watu robi kuto muliro bachi kine kitura mu abasabaze bali mukikoranga esoboro kuchijjawo kwegamanga pilot alina wanyiga nechika wansi nechitekawo baruni nechika choka deni bili ebiwujjo nechiri mpiroti bibyo nebigenda bigenda rwabyo era ze nyonyi kati ze bali mukora tezinagwa naira nazo bagenda zanjura kwe wazira byeko deni waliyo nendara enwanyi ze bali mukora nga bweba etambura nga erina ekintu kyona kyeyinza okusinkana mukubo nga mu kifo ky'okusindika nga ekikomporo baki nga erina bright obugenda okubanga bwaka nga nebwebeera katugeze nga Masaka neera bawana ekintu ngekuba bukubi nga akamyanso nekoja wano kyetuyita razor light ndowooza bye kuba abaisirayiri balina gye bakoze wabula ye ogwayo kukuba bikompola aba Hamasi bye babasindikira kati eriyo ejja kubanga esobola oyimirira waggulu eyo mubire ngesindika ka right nekoca wo nawe muba muli kocanga muli zezimu zeba designing so technology ngabwe ngamenti yagendo bichuse bisinga kati mukubichusa nebi mubijja kusanawo kubanga abazungu biba planning bingi era nadara CIA yecha sinze so bwe mudabanga orusinga ekyobutonde kichusizaamu Nora banga katonda nacha urusi atute kino atadeo kino. Toka abanyu. Abaina mwe kirungi kyatubalira. Fa abafirika oba bali abazungu. Abafirika. Kubanga singa abata kyusiza bwati. Abazungu ebintu bibagara okora gojja tuke kisera nga tukyalina na mugaso. Ngalwa kisina mugaso. Kati oba ogenda kuvuga. Koze gojja kubanga mudu. Nza seli wa uba zijja kuba zivuga nze. Kati uba bwezibanga zikuvuga kitegezo bato kyalina mulimu gwokora. Oba olina okulwana nnyo kulaba nti oli mugaga. So kati ebyo ebintu waliwo n'ekirala kye nasoso okutegeerako abazungu balina engeri gye baagala okutubbamu. Naye engeri gye bagenda okutubba omanyi buli kiseera buli we tubeera wano twogera ne twogera ku bantu abeeyerusa ne mugamba abeeyerusa wabalemerako anti kati oraba kati ffengaffe ekitongole kye twakoze kirwanyisa kweyerusa ebyo byonna ebirwanyisa obutonde obufirika awo wetufaafaaganira kati gwe mulimu gwaffe abe Yerusa mgenda bakola mtya batuja bayiya bakomewo mulangi yabwe tuja bayiya anti kati isawa zono tuzo butabaza mulangi yabwe ne tusobola chi stopinga kubanga kati walolo twaliko ku interview ne ngamba nti bwenda bo muntu nga agenda kola ekintu ekyobutwa kyonna bwe mba nkyuse mba nsobola muyimiriza kati sawa ya lero walio na mukadali mu research
Musajja oyo yali mu America yo mu Miami. Bali mu kuyiya baagala kujja mu Africa nga balina ebyuma bibiri bye bayiye emu mpiso ekirala kyuma kyerusa bantu. Banoonya antimatter, waliwo kye bayita antimatter. Antimatter. Semanyi oba okimanyi kye kitegeeza. Amanyi mata ono wa science gwe batunnyonnyolanga muzimole kyu bikoze bitya. Kati balina amenvu ge bakutte balina kimashini kye bakoze kikwegamba kirimu amasanyalazi kati bateekamu amenvu amasanyalazi ne kugamba kiri ne kipika amasanyalazi bwe gakuba mu menvu amenvu gaba gavaamu obusaanu amenvu kati mu mwaka guno oguwedde 2021 balisaki babadde mu Indonesia bano abantu aba Nigeria abagenda ne beyerusize eri ne bagenda olaba n'ebyuma bye babateekako ne bikufumba kati biri n'engeri gye biwandula mu skini eno nga skini eyo ematchinga negundi bye bajja mu menvu gali egyo kye baagala kati bagenze okulaba nga antimato yasobola okubakolera okuva mu muddugavu skini eno gye baagala ebakolera ki negenda kuvaamu kemiko oyo agenda okuvaamu nga akolanga bomu zino eza nuclear kati bomu eza nuclear 10 wezikuba skini gye baagala eno okufuna akajiiko kamu bwe kati kasinga bomu 10 eziriwo saawa ya leero kati bali mu kuzimba ebyuma bimashini bajja kubanga bajjanga bagamba nti kiro emu eyolususu nga bakuwa emitwalo 3.5 ejja ddoola teryasobola kugaana bannayuganda bagenda okweyerusa kati kati mugenda kweyerusa kituufu naye bwe bamala okujjako sikiini bwe wayita omwezi gumu ojja kuba walolabeko omuntu ayidde ne asidi kati bwe batyo bwemugenda okuba baba batera kugamba nti oba kugamba ojja kuba ng'omuntu atategeerekeka nga gwe bafumbye fumbye wali gwe bafumbye fumbye kugamba ojja kuba nga gino emiyembe egiba gyagendamu ekiwuka ne gubootaboota era tujja kuwangaala ku supermarket kyogamba abeeyeruse edda balyaddeko balyaddeko era nabo tubavumirira ffe nga Mubeyeruso singa kuvumirirana. Bonna baba speak oba bad black muli muto yeyerusa oba bad black ajja kuwemula. Ate nimba. N'abakongo kale baba gamba ndeku ye kale n'abakongo bonna mwena abeyerusa nadala abakongo n'ekisingo kwe musa abasajja bebeyerusa. Mbalaba ba general baabwe majembo okuba jeno w'amaanyi otekwa kuba mweru bwote. Abasiru ne kambuze gwe tosobola genda na bakonjo abamtokana bakonjo bachisenga kuba bachali ba nga bakonjo waliwo mkonjo gwe naraba nga ye yerusa ne mtudwa ne ngamba ne kati kati oraba saa wazeno ze chisenga no kuno myo mutwe Museveni juzi watu yatugu ya gane bisiyaga kati Museveni mtufu no gane bisiyaga no kiriza nyegenyega abirewa bwanga obanga agobye star ne atenoleke mizimu kati nyegenyege yali mu sitani byonekye bantu bali bagenze kuba ndongo just eri ndongo tewajira baba yimbi nga basanyusa abantu muli muna mali olwendo vimanje ara baba abantu kusakata ndongo wali kira bukagwa mwa batagamba mu 7 buzibu buli eri oba ebifana yite mu bikwata ne muraga mze bifana nche ebibera mu nyegenyege ebitali we mura biti nze chovara nagamba nti omukali baba bawe mura bya omukazi yenanga muddugavu nga toyambala ng'omuddugavu zisikuwa kitiibwa tomuwa respect ne weyerusa wano oli black red yero wano obugundi ne bubango eyakona weba okitegeera kati overe ojegame muvubuka nze tompita na muvubuka akuyite ki nze mbasasobola nakuyita nyabo wabula bakuyita kikazikazi kubanga ba omanyi abafirika okimanyi nti ffe original ffe original ya katonda kubanga ffe gwe solomoni saawa zino osobola okuzaala omwana nga mweru ekyo kituufu singamba n'omuzungu ne bo batulina muzungu
zechitange mudugavu musinga nokubanga otukula tukulamu tukula tukulamu kati fa abasoka netudda rova mukale enonoda mu yo kizungu oba ya brown enoda mu yabayindi ova mu ya brown enoda mu ya mu yo kizungu ba omuzungu ava mukaraye ngada na mago iyo ba muwai so kati abazungu omusana guno gubocha na yengerera nafuka kugama nabanga nga omusaisa yogwe tukuta guti nabana Uganda ba mu Yerusalemu mukona kati skini eno waliwe mpisoze bagenda okora bagenda kuba bajamu nga ajja bwe bakukuba nga babaga mabakuba eddagala okugema abaana mu masomero nenge kununamu obusomi oba bajja kiyita melanin melanin biruno lususuru nulu kati bobuntu bagenda okujjamu bajja kuba bukora skini yabo kubanga ngumu nga omuzungu bwabeera mu musana nga teyeta agakwesiga bizigo nga nze omanyi nze ntera okwambala jaketi mu musana omuzungu kyatasobola kati nabajja tuuka ekiseera bajja kujja wano simanyi baba yabo omuzungu ne baba ali ku kyakye y'abarokole nga yefuda ayamba aba ina kyabala abalo obusobozi obukubira nabanja namukankanya ekyo kyo kisoboka bwe kiri tekisoboka wabula bwe kiri namukankanya atya kati olaba saawa zino waliwo omwana gwenawuliddeko nga boogerako nti yayiyiza ennyonyi ali emitiyana nange nina gwe nakolako awo talina wala ali mu kibuga muno ng'ayagala ebuuke kati abantu abo be bajja era abazungu bano mwe batongoleza obubonero bwa mirundi ebiri naye ne babubika kye bayita 13 gwe wali owuliddeko ekigambo 13 abazungu abakyogera nnyo towulira nti bakikozesa nnyo 13 wawo ne yawandiika ekitabo kye bayita the 13th clan 13 yeyo yemunga kuzo operation zebesigamyeko okufera omudugavu okwavuwaza omudugavu okubuzaabuza omudugavu nkumulaga nti ye ali wansi wali alina kulinnyibwako kakati nga otuvuddewo lero njagala twogereko ku namba waliwo enamba gye bayita aba Illuminati gye bakozesa eno lukaga nkaga mukaga katusokeyo tujogereko nga tumaze okuwumulamu temuvaawo tugenda kuba tukomawo mu ddakiika ntono nnyo.